kwa hilo kona kagamba ati e Bible yekontagana e Bible yogira masima goka buli kiwandiko kyone kya Bible kati ebiwandiko byonese ngobijja eri mu ndagaano kadde ate mu ndagaano empya biba nongosereza olidi kagati mukigambo ekyo twagenze nadduka nagamba mbe Bible yekontagana kati kambusa Bible yenyini wama Bible yekontana Temeseo 3:16 Temeseo 3:16 Mtimoseo ekisoka Satu kumi na mkaga Etugambe bweti Egambe tia Egambe nti Ede watari kuhusa busa Second Timothy 3:16 Kantukio Egambe nti buli ekyawandiikibwa kirina okulungamya kwa Katonda buli kyawandiikibwa kiriko okulungamya kwa Mukama era kigasa okuyigirizanga era kigasa olw'okuyigirizanga olw'okunenyanga olw'okutegeezanga olw'okubuuliriranga okuli mu butuukirivu bwese katoduka soko jo wano soko jo toduka soko je soko je oddamu ekibuuzo kino olikoduke jangu abadde mpise mu nkwawa n'omuzida pulira mpaayo ekyawandiikibwa kimugwe kiti mu Qur'ani nga kituufu yonna ntuufu mpaako kimu nkweko kimu obanga Qur'ani gy'obadde otembeya mu paaka yentuufu mpaayo ekiwandiiko kimu mu Qur'ani nga kituufu siri aya kakaga akaga mu mukaaga esura 10:14 mpaayo akawandiiko kamu nga katuufu akawandiiko kamu Inga katufu Inga katufu Mukurani yonna Mukurani yonna Omusinda rogulina Kwagulina Alko zisina kwa wai Kwagulina Kwanga chendo leta chuwangwa Techi zito Ye kwagulina Omusomi Teguko la chila mika kukomi yonu Mukuru Mpatu wangiko chimunga chitufu mukurani Katika kwechino Leta Chinana mubiri Aye yokumi Basomengo liyao Ete wali buzimu Eva sura tefitaraji Direct Mwete sura yintanga Ayo yukumi Sura yintanga uzi Mwemu zidaro Wanati wali kumbora Eye sura esura titegeza atari Titegeza achi Baje kumbono lidao Wama soma Egambe weti Mazima kumwe Kulikoba malaika haba kumi Abe chitibwa Aba wandisi Bemili mujamwe kuse kuliko wa malaika abaki abakumi naye ate mu Qur'ani Qur'ani yenyini ya wabu tuli sinegamba nti malaika Jibrilu ye moyo mutukufu ye malaika ikali munsi 19:16 Qur'an kama kumusa kitu fungo leta wa malaika patuliko wa malaika bali kumbe bwado baba waandika ku 19 19 enkofira baguse nungi Naye kabonyo karagantu ni munafusi agabati ya Musumba 19 meka 19 19 Qur'an 19 19 tugambye weti Kagambe tia Togera ngo jabu kitabu Qur'an Aha Ebita ku Maryam Kirira Mukiseerawo Bwe yaula ku bantu be Aha Nagenda mu kifo kuludda Olw'ebuvanjuba Bw'omuzikiti Kirira Nateka wakati wabwe na yolu timbe olumwawula kubo otyo netumutumira moyo mutukufu waffe malaika Jibrilu bwina bwogenda wana mu Qur'ani moyo mutukufu ye malaika Jibrilu kana ate mu Bible omoyo mutukufu yalibu lutola Mariamu kubanga ono malaika Jibrilu Gabriel ye yajjo kuwa obubaka bw'omoyo mutukufu no kusaliba kwa Yesu Kristo kwali bwekuti Mariamu nyina bwe yalinga akyayogeresebwa Yusufu n'alabikanga ali lubuto lw'omwoyo mutukufu awo kubanga Yusufu yali muntu mutuukirivu n'ayagala okumulekawo mu kyama n'atagala kumukwasa nsonyi awo malayika wa Mukama n'ajja mu kirooto n'amugamba nti a Yusufu mwana wa Dawudi tojja kutwala Mariamu mukazi wo kubanga olubuto lwalina lwa mwoyo mutukufu kale ate Qur'an erikugamba nti mwoyo mutukufu ye malayika Jibrilu ate amazima gabeera ludda waawo kati nze nsigale nga nkyasaala ng'onkubye empewo nsigale nga nkyasaala
ono kutubatu ambusa mchumanyi burundi akade wekati mtu wagira paruganda na ye saga mbelega mbeleno kano bilirua orukunga na mno buli mtu asobola kuteka mwetu charina netuwa za tisobola kubanga tuweta aga buli mtu mkama chamu wade chabata ambula na chuu kitange kwewa za kuraba antuba naone kwa mkono guguwa maanyi guguweje buli nyali ya yesu kukisacho chiba wambati de mkama abangabili ndabifuwa kendo kuteka obuwagisi wa mwonjiri awalabi yesu tawoma kisa mkama kwenye msugu wa maanyi mutamule mjemu webu ni mtuye na charina amin kwa sabitwe mkama okubano ngosisama genda gamba na madda buli mtu atambule kama kuwa mkisa mkwano guwa.